bamukodomi baffe mwenna nsanyuse nnyo okubalaba erinnya lyange nze Makumbi William George Baligabye Abiasal Bepi njagala otwala omukisa guno okwebaza olw'okutukyalira okukkiriza okujja okubeerawo ku lumbe lwa muzzukulu wo James Ssemusango mukikubireko obugalo babadde boogera ennyimba Ssekiboobo abadde ayogera ennyimba ezirwawo okutambula naye waffe mu kika ky'Embogo wootwala olumba okutambula ewaffe ssebo jjajja obyanguya naye mpozi mu bika ebirala ng'ebyengabi wayinza okubeerawo obuzibu ab'engabi mwekyenkinge gwe jjajjaffe tumuwaana ebyaffe tabirwisa n'olwekyo mumuwe obugalo jjajja waffe tayira ate n'okutulinnyira musayi n'agamba kati yasazeewo enkola empya abantu mwenna mutambuze ennyimbe okwewala ennyombo n'entalo mu famire zaffe naddala ezo ezirimu ebyobugagga ebingi n'olwekyo abazirambogo njagala okubeebaza ate nammwe okukkiriza jjajjaffe okuba naye ku lunaku luno nga tuzzaawo omusika wa Ssemusango jjajja sigenda kwogera tulira abataka abalibo tebeye fwe mu bika tuyina ennyumba olujja tubeera olunyiriri tubeera emituba naye buli mukulu ali mu mukulembeze obwo abwenyumiririzaamu era senga obunyweza entebe zonna zisobola okubeera nga zikola ki zinywera naye buli lwokimenyaamenya obwakabaka bwaffe bujja kuba bukoze eki n'olwekyo tuleme kujubabanira ebitali biki byaffe Ssekiboobo muwe ekitiibwa ekikyenga Ssekiboobo asobola Ssekiboobo ng'ate oweegombola yamusinga n'essente yamusinga n'obuyivu Ssekiboobo yaba akola ki yaba asinga mwe nkola eyo tujja kuba nga tunyweza obwakabaka bwaffe ekisembayo kyekyokweyagaliza Abaganda muyina omuze temweyagaliza olaba muganda munongo omukola ki Abaganda mweyagalize bwemuteyagalize ensi yammwe ejja kukola ki nze ndi musajja munnasingo nga bwe mundaba ndi musajja mulimi naye bwe mba nnima ebintu bingi naye okusinga ka njogere ku lusuku nima olusuku naye lulimu ebitooke bya bika bimeka bya njawulo ennaku zino baleeta n'empologoma nyina mbwa zirume nyina muvubo nyina musakala ebyo byonna biki bika by'amatooke naye Katonda yabiteekawo naye okumanyamu nti biki byonna birungi okusanyusa embeera zaffe naye waliwo omuze oguli mu Uganda omuntu bw'ayogera nti nze ndi mulaŋŋo ate oli n'awulira nti kiki ono n'agamba nti muganda oli n'awulira nga ayawudde munne njaga buli omu yeeyagalire mu buwangwa bwe Katonda yabiteekawo nti gwe beera muganda beera munyankole beera munyarwanda beera mugisu beera muteeso ffenna tusobole okubeera nga tumanya Katonda era n'okumutendereza ekyo kyekitaga ekitiibwa kyaki kya Katonda n'olwekyo mwagale nnyo munyweze nnyo obuwangwa bwammwe bajjajjaffe baabeesiga nnyo
omwana omuwala yakuuma ekiki yakuuma ekijja n'ennaku zino kye mutukola mutuyisaamu ki mutuyisaamu gaali ate ffe simanyi oba mu ngabi bwe kiri naye no mu mbogo osobola okuzaala abaana abalenzi 2 n'ozaala abaana abawala 8 naye abaana abawala kye batukola olumala okusika bwebu nti nga bakaayana ate bayambibwako bano be bazaala ne bakoddomi baffe ne kujubakira abaana bala mwekuba emitima eno yewammwe musale magezi tulabe nga tukuuma ekintu nga kiri kiki ate kikiganyulemu ki sijja kwogera nnyo bingi kuba ab'ekyaggwe bagezi tweyanza nnyo tweyanzenge kubanga muganda wange ono muto wa Kabanda yabikudde ku ntumbwe nga nti yaffe tetwetagana kugibikkulako naye nengamba nti omusiko ono ye mumutuwe tumunyweze kubanga kino olwaleero laba kino kyekiriwo naye enkya ogenda kulaba n'ebirala bigenda okuyimirirawo n'olwekyo ekyo kyo nkimaze njagala okwebaza mu ngeri enjawulo jjajjaffe Kayiira yaffe omukulu w'ekika nze George Kajimu Mayor Emeritus Mukono Municipality olw'ekisa kya Katonda memba wa Parliament addako ekyo nsaba tukiteekamu essaala zaffe tukiteekamu obuwagizi ate n'ekiseera kiri bwe kituuka n'akalulu okalonde naye kaakati wano sijja bawulira byonna byonna n'ebirala bambuuza naye ekikulu nti ebibuuzo nabitta era awo ne bangamba nti kakati tugenda kuyimirira naawe ne bayimirira nange nembeera meeya nentambula n'abasajja wano ngono sendi abeera ku lusegere buli kaseera kulaba tutambula tutya ne tukikola ne tukola obukulembeze obulungi ne tugatta bannamukono ne tuleeta enkyukakyuka ennungi n'ebirala naye bwabangawo okutabuka omugenzi Ssemusambwa yatuyitanga wano wabangawo ebitooke wano ng'obudde bwe baawa akawungeezi wabeerawo akakomi mutuulaawo era natuulawo n'omukulu Ssekibo omukulu Nkooyooyo ng'akaayanye Kajimu abuuse layini Kajimu abuuse layini Nkooyo yali alina okubeera meeya ne batutuuza wano ne babitereeza ne bamugamba Nkooyooyo lindako kubanga Kajimu ayita mu byangu era bwe nakola obwa meeya nayita mu bwangu kisanja kimu nga tewali angobyeko tebampangudde tukoze bulungi emirimu nengamba nti ekyo kikosi era kati ndi musanyufu okulaba omusajja ng'ono Kabanda sibimira katono tunulira mbala n'ogamba nti ono yali wano era mwami Kabanda ojja kwesiima nnyo wendibeera MP w'ekibuga kino ojja kubeera meeya asinza okukola obulungi kubanga weetaaga amaanyi ago mangi nnyo ate njaga kuwa okulonzeesa obusobola ayogera ebigambo bingi nnyo birungi naye naawe butereera mu layini kati tetugenda kulonda bibiina ti kino kimyufu kino kya green kyo otugambye mutunuulire abantu mbetegereze olonde muki banaye munetegereze kabanyireko ne galubindi zino mundabe mumunye ebale omukulu yagambye siina kukyukakyuka nywerera wooli tofaayo oba mwina ebizibu mu nju yammwe mwe mwina okubitereeza mutipe wabawo ebizibu fe tulina okukisigala nga tuyimiridde ntubitereeza tujja kubitereeza nze ndi vice president owa DP mu Buganda tujja kubitereeza ate n'ekira tetuli wano nti lwakulembeza kibiina kyo ekyo si kikulu nnyo kukulembera bantu kubanga ekibiina mulyango okuyingiza mu nnyumba njagala okwebaza mukyala Sebunya soka muleke katono kyala yero
kubanga obeera muntu omukulembera ekyo kyetwagala ngenda kulaga bannamukono nga mupadde omukisa mu bbanga ttono nnyo mu myaka eritasukka 2 luli nabawamu myezi 3 newolaba enjawulo myaka eritasukka 2 mujja kakasa timusobola okufuna memba wa paliyamenti ng'agenda paliyamenti naye ng'akola kubanga ekyo kyetwagala ng'akola ng'agatta abantu nga muvaayo n'eddoboozi limu mwenna eryomwanguka nga musobola okugenda ne musakira ekibuga kyaffe ne tukolera ekibuga kyaffe ne tutadde mabega. Mwebale nnyo okumpuliriza njagala naye weetuli kyekimu n'abaana mumanye ekintu kimu omugenzi Ssemusambwa kye yakola yabakolera kapito soso kapito kubanga olaba nti abantu bakyajja wano akati abantu abo bamunywererako basobole okulaba nti babayamba okulaba nti enju yammwe ate n'ebyo byonna mukulu Ssemusambwa bwe yakola tebisobola okugenda mu maaso. Mwebale nnyo okumpuliriza.